Yate omukulu Muhoozi Kainerugaba bolirucha esubirye eryokubanga asikira kitaawe nga we bagala okufula egwanga monaki nti tata oluvako omwana yakwata ate kyaddaaki esubirye bolirucha lyeyongera okusebengerera olw'ensonga nti ate kkooti eyensi yonna giyita International Criminal Court nayo ebolekeza emidumo mundu olw'ensonga nti ebagala mu makomera gali getumanyi mwe basibira ba criminals amakomera gali ag'omutawana omwerere naye bo bagezezzaako okuteeka omusimbi mu bazungu ab'enjawulo okusobola okuba nga badefendinga erinnya naddala ery'omukulu ti bwabulwa kwotadde ate naye Muhoozi okuba nga bedefendinga mu bazungu bali okusobola okuba nga ate gyonna emisango jebaze babatunuzamu omuli ogw'okutulugunya bannayuganda omuli emisango egy'okupanga naddala obutemu mu ggwanga kubanga emisango gino tegibaka mu vi olw'ensonga nti emisango gino giri mu kkooti yansi yonna oba giyite International Criminal Court eri kkooti esalawo newobaani newobaani boyi bakukimayo so abakulu bano basasudde abazungu ab'enjawulo ogezaako okutereza erinnya lyabwe naye tulinze tulabe ekituufu ekinaavaayo response ki enaakyukamu oluvannyuma lw'okubasamoninga oba nedda PROJOURN Media.